abantu ba Katonda mwenna mbalamusizza. Olwaleero lwe lwokuna mu wiiki ey'okuna mu kisiibo. Mu kwebuliira kwaffe okwa leero, Mukama waffe Yesu Kristo ayongera okutukakasa nti amanyi Paatiri. Atugamba nti mwe temuwuliranga ku ddoboozi lye, temulabanga ku maaso ge. Era atugamba nti abantu obuntu si be bamuwaako obujulizi, wabula Katonda yennyini. Okwagala kwe kubabeeza ekimu, bonna beeyunze mu kwagala. Paatiri, Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu. Abooluganda, tuli bayigirizwa ba Kristo, kyetuva tuyitibwa aba Kristo. Kristo ye muyigiriza, ate ffe bayigirizwa, ffe tuyigirizibwa. Omuyigirizwa nga ffe asaanidde okubeera na bino. Ekisooka, asaanidde okumanya omuyigiriza, ng'omuyigiriza oyo ye Yesu, amumanye bulungi. Ekyokubiri, asaanidde okugoberera omuyigiriza. Wajja ekigere naffe we tukiteeka. Kyakola kye tukola, kyayagala naffe kye twagala. Ekyokusatu, omuyigirizwa oyo bw'aba amaze okutendekebwa, atumibwa. Kristo atutuma mu bantu bannaffe tubatuuseeko okwagala kwe. Mu kisiibo kino tufaabiine okumanya Kristo, okumugoberera, alyoke atutume mu bantu be. Mbaagaliza ekisiibo ekirungi. Katusisinkane enkya. Mukama abawe omukisa.